سكس كاتولينا تفنوي ساسو كاكالا سوراب واندا تمنى ماتيكا tebadde nyangu lwa nsonga omuntu gwe nkubye yabadde nambe mu muweiti yaffe nze ngamba bugambi nti katonda ya kikoze era nga nebaza n'abawagizi bange bonna bonna olw'okumbeererawo ate era nga abawagizi bange wena basuubiza nti buli fight ndeeta ekipya ate nyongeramu obusungu ne ku mundi guneerawo ekibadde fight eyasooka mwagiraba neno naye mugirabye bwebadde ekiddako njagala mu sipyogo naye obuzibu agulina mpulira Yesu diyambu simanyanga biki bwabakoze defilement nze badde musaba ne wane sawa ya kakati singa badde asobola yandiyingidde ne mulagako namuyitada ne mugamba jerekweno event yenyini bombi round emwe.